Sheikh Abdukadir Mbogo nzarei chagwe. Mu district mukono kuchalo buto yazaliwa makaga gali nye dini ya yobu siramu. Ngo kusoma kwe kweto lorila mubia dini. Atenga nebye dini na vyo toina wovijia. Kwe kulaba nganze na vweno tata wange yanzi jeno. Na antwala nge naguru edio jajange. Nyesula nge naguru nga nsome wande geya kurani. Amakagaba kadebe gali gali nanyi omuzigiti gumo gwa sokera ddala musaza lye chagwe nga kitawe ne nnyina bamukubirizanga nnyo okwenyigira mirimu ejakolebwanga ku muzigiti guno gwe gumu ku muzigiti mwena sinzira nga ndi muwali mwaya gusokamu okugenda okukola omulimu ogwobu walimu na kakati gwe nnimu mu myaka kakati gyempezezza. Mu myaka egy'ekivubuka abaana abasiraamu tebaweebwanga nnyo mukisa gusoma nga basinga balundanga mbuzi. Bw'oba si eky'okulima nga talina gy'ayinza na kusomera ayafunanga omukisa ogenda ku ssomero nga abamu tebamukkiriza kubanga obwana bw'asoma nabwo bwebo bwe butyo naye oluvannyuma twagenda tufuna obuyigirizi. Agamba nti mu bulamu bwe yafuna okusomozebwa okw'amaanyi ng'Oluzungu talusobola. Mu ddiini bannonze okubeera omukulembeze w'Abasiraamu mu Kampala nga tumuyita district kadhi nga tufuna scholarship okugenda okweyongera okusoma ng'Emisiri ne Hijazi ye Maka n'awalala mu nsi z'Abasiraamu naye ng'ogenda okutuuka eyo banno ng'ennimi bbiri bazoogera. Obulamu bwatuuka ekiseera ne butandika omwanguyira nga yasobola okuweerera abaana be bonna era bali bulungi ttala. Ng'oba abantu bampita obanga mu muzikiti nga wano abaana ne bakuŋŋaana n'osomesa ne wabaawo omuzadde ayitayo n'akuwa ettaano ng'akusiibula iwe bali kusomesa baana baffe nakalinja kaleeta okusomesa okwo kwali ejja lejja kaakati kwe kutuuka mwaka 1951 taata wange mwe yafiira. Olo nembeero mwalimu omutongole ku muzikiti. Kunyikiza eddiini kumuyambe nnyo mu bulamu bwe. Muvubuka omusiraamu tewali kikutamiiza. Katonda yagaana omuntu ayonoonesa obwongo. Toteesa naye, tolya naye, tabeera na mukwano gwo. Omuntu ayonoonesa obwongo. Omuntu okunywa ebitamiiza obwongo bwonooneka. Katonda yatugaana okunyaga ekitali kikyo. Asobodde okubaako ebintu eby'enjawulo byakoze mwajja ensimbi zimulabirira mu bukadde bwe. Neebaza nnyo n'ensiima nti Katonda kino nakyo kimpadde na kino kimpadde kuba ngenda n'ensanga y'abantu ng'abaana babiri baalina okusanga kano wayo osomera wa sikyasoma ekiki nga naye nnyini mwava ewange school fees zaabula awo nze neebaza Katonda. Yegombye Bukedde TV olw'empeereza yaayo. Pulogulaamu ezo tuzisabira zeeyongere bweyongezi. Bukedde TV, nze Josephine Kaunde ne Ismail Nsubuga.